Kale mujye bale mbalamusiza mu bale kubera yo kansubire muri burungi oluvanyuma lwa COVID-19 okwongera okufuuka ekyonziira mu ggwanga ne munsi yonna Miss Uganda ne Miss World okutwaliza wamu asaziddwa nga emikolo emirala emizinga gyongezebwayo nga biri abiri ndoza twalina kubeera na kiku n'omwaka walina kubeera oba maki oba mupiira ki ogwaliyo ne gusazibwamu ebivulu bingi emikolo mingi egiri official agency yonna gyakyusibwa ne bannaffe aba Miss Yuga aba Miss World Miss World organization yeyo ekulembera omukyala manyikiddwa nga Julia Male abagamba 70th edition oba omulundi ogw'ensanvu nga bateekateeka Miss World tetugenda kusobola kumuhavinga era ne bagamba nti olw'okuba nti COVID-19 alemeddewo tebalinanga egyo bayinza kukola project n'okuyimirirawo tebalinanga egyo bagenda kugagalingamu kunoonya ba Miss Uganda bamini ba Miss World mu nsi yonna wa project banene nnyo lumusebani ng'omwaka mulamba nga bagiteekateeka so bagezi okulaba nga mutuufu tekigenda kubeera fair okutegeka Miss World enja kuba tejjeyo kintu kye baagala bulungi nnyo oba naluli b'ensi yonna ne basalawo nga ye Julia Male ne ttiimu gye balimu yonna okulabika nti Miss World bamwongezaayo era ne bagamba nti agenda kubeera hosted next year that is probably nga embeera ya COVID yongedde okuba ng'etunulwamu oba osange nebeekendere n'embeera ngenda okubeera ng'eri oke so kino kiwaliza ne bannaffe wano aba Miss Uganda Foundation ani abakulira Brenda Nambi Brenda Nanyonjo erimu ku ddyerinnya eyo n'abatalent Africa bagiteeka n'abakezi foundations be bamu abo ne bagamba nabo Miss Uganda y'omwaka guno teriyo kubanga omulamwa gwa Miss Uganda omulonda abalina genda tukiikirire eri mu Miss World katusobola okuba nti bino webiri ebya ababatwala bali abakulu bagamba nti no let's postpone towards 2021 okusobola okubaako ebintu ebikulaba nga biri clear owokitegeera n'olwekyo tugenda kusigaza omwana omuwala ono Oliver ye Oliver Nakakande eyadda bigere bya Queen Abenacho yagenda okusigala nga ye reigning Miss Uganda mpaka 2021 okitegeera kitegeeza ajja kuba ekintu akivuze emyaka ebiri baba w'ekisaana kya mwaka gumugumu naye ono ajja kukifuga emyaka ebiri because okulonda kuli postponed tekugenda kusobola kubeerayo okusinziira kubigenda mu maaso so bwe gutyo baguli nze wa Semanuel mwebale nnyo okubanga mutugobera ku nsonga eyo na katukirinde okitegeera tulaba ati gye binaggweera kubanga COVID ono yakyakalanya buli kimu embeera buli kimu kyonna kyonna kyayononeka nga bw'omanyi ensi we yatuuka.